toyomba mangu nja kuvaawo ng'omatidde bambi yabange muli omutyeyo mwena abakadde bange saawudde n'abato mu myaka nsimanya abeeresa akasente ne mujje eno mu mizannyo gyaffe bwe bubaka bwenzije matendo ate kirungi lwafunye akaseera katono ennyo teweerumya ngati tomanya ne walumbe mubbi ekwe bameka batuva ku maaso ng'ate baali bantu baffe ne bagenda awatali kukyusa kyavaolaba lwenda byekikyamu kyogerako nga sekubira ne leero nvuddeyo mbatuuze njagala nnyo anensiza obulungi ekigambo laavu nkikukusoni banjinya abagabo obukiiko oluusi nakuwa busentolo n'amanya nti ekiki ekiwedde asakanya ab'ekika ekyo maama era bomu abapima omukwano lwaleero nabagiridde tukukoyo okulinga omunyeebwa ne kubanga omusibe wali luddawa wegiroterere kuba amadiina sinyumya nabatefuga be buli muntu atya kuba amasojja abeefuula ebyetere kanagongeseeko mwena abateefu abampagira mbyenkola mwemukikonyeemu musa okuba nti nenva muba amaca wadde nga banzifuula bamweyo mumwe nti madiina akaddiye naye musango kinga omukuwa ebbanja ojja obinnangire so nga ate kituufu ekitali kirwadde era nange neeraba senkyenyumirizaamu okutuukako nti ate nkyabayimbira nnyo sika beeyi n'okukiraba luno yendimwebaza ntya ya rabbi mungu okumpangaza zadde nekuba neera mpeeredde bulungi bemala era n'abazzukulu ninewakeeyo okundangira omukadde ekyo si kirwadde abankowa mu nnyengera omutwa tesibaduulidde siri lukyolo ndi bulungi nefuga okujjamu okuyimba ndekaye gyange tumala ganfotola batatira kumu abatuwa esente n'eggwanga mbujjufu kubawonya abayimbi n'abalyakaaba abamala gefungula olube lw'abasunzi siruwagaapu ekyo madiina nkyezira mwene muwawoola n'embinywera eyo nti omukazi akaddiye ebe neekozeeko kimanyi obbaluma ne mukuyita okwekoza naye nsaba nkubuuze g'omuto myaka kiki owunya akakwiri wadde ne paati neerema okwoza abange bamirembe gipiseeko muve mu lwogo gyenva gye muwondera laba oli bwakufuma bwowesa entumba neffeso okwefunya nga kwini wa bulaaya mu ntebe atudde talina abamulwanyisa oyo yazaalibwa ddi abawalalira nze bakadde bandange mukole eddiiro akayimba nalese kafa abakuza emyaka mujeno gyenditu omukadde si mulwadde muve mu lwogo nammwe kigambe n'oyo akuli mu maaso nti nakuli emabega mugambe bwoti nno omukadde si mulwadde muve mu lwogo nammwe kigambe n'oyo akuli mu maaso nti nakuli emabega mugambe bwoti nno mwebereremu waliruddawa ndi mukyala nno natabwekebera era tekinsibyewo n'okuyimba kuno ne sipondooka pima kubaanya b'omulundi guno kwongerageranya so nga ni muzeeyi mwayogedde wano kyo sikyegaana era nze nsimbyewo n'essente zino abazirya muziwangule ku musajja mulindwa ono bwetuwangadde kusaba tumuvuganyeeko n'omutiini gwo owakabi n'ompangule jangu n'obukodyo obwo neeteno yamoyisa omukulu nkujja muligi n'omwami mwefuge yembeera kubanga siina musajja nga ndyawo fa naliba amazeeko n'abasajja mmwe olwalaavu jesuza omukadde si bulwadde muve mu lwogo nammwe kigambe n'oyo akuli mu maaso nambuye emabega mugambe bwoti nno omukadde si bulwadde muve mu lwogo nammwe kigambe n'oyo akuli mu maaso nambuye emabega mugambe bwoti nno zitazimba muzewale wakujja jawo nga wamuziika dda nosala nekekyo lwokuba osanyusa omuwonya akaddi ebigaga oli biryawanika kutemye gwe
Wamma bampagira mu kikwase maanyi mwebereremu kutebyandese kanzire mmende temugondoka obukadde si bulwadde muveemu lwogo nammwe kigambe n'oyakuli mu maaso nti nakuli emabega mugambe bwoti nti nno obukadde si bulwadde muveemu lwogo nammwe kigambe n'oyakuli mu maaso nti nakuli emabega mugambe bwoti nti nno Kirisa